Nkwanirizaako gwena akyajeko bideko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke owennabalanga akala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunako olwaleero kansubire ti munnange oli bulungi tukyali mu katabo kaffe Amaggwa Némitego mu Buvubuka akawandiikibwa Ruth Kaboggoza era ng'olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Tezigattwa Abuulirira Cissy. Kyokka bajjajjaffe balugera bamaze okulaba nti ennungi tezikyabiri anti ne Cissy olunaku lwe yaviirako ewa ssengaawe Tezigattwa alifa lulojja era bw'alunyumya tayagala kunyumya birala. Cissy agamba nti bwe waali wasigadde omwezi nga gumu gwokka ave ewa Tezigattwa ssengaawe yatandika okwekebejja buli kye yakolanga oba kituukiridde. Yamutwala mu lusuku eyo wakati n'amubuuza nti Cissy wamala okukyalira ensiko nga bwe nakuyigiriza. Naye Cissy teyanyega n'akuteka omutwe kye yava amuddamu nga n'eddoboozi likanguse nti ndowooza nnyabo oli mpulukutu za musota tosobola nakunziramu kye nkubuuzizza. Cissy yaddamu mpola nnyo ddala nti ssenga nabimala byonna. Ko Tezigattwa nti leka mmale okukukebera kuba ndaba mwana gw'ekyejo kikuli kingi era siyinza na kukwesiga si kulwa ng'onswaza mu maaso eyo. Cissy agamba bw'ati ssenga wange nga talina na nsonyi yankebera naye nze nga nfa ensonyi kyokka okugenda okuŋŋamba nti kale yimuka tugende nga nze nayimuse nadda era yaŋŋamba nti kati nno ntegedde nina omwana wange omulungi era asaana okufumbirwa omusajja n'olubugo n'ennyambala. Mwana wange onsanyusizza nnyo obutaba na mputtu njagala odde wa kitaawo ng'oli mupya nnyo. Yayongerako na bino nti mwana wange nno nga bw'oli omulungi bw'otyo tosaanidde kwemakumakula n'abalenzirenzi naddala kati ng'okyali mwana muto ate ng'osoma. Mwana wange njagala osome n'omutima gumu omumalirivu awatali kuwankawanka. Simanyi owulira ko Cissy nti mpulira ssenga nze entanda yange nkulekedde kusoma nnyo n'oluvannyuma ng'omaze okusoma n'okola ofune omusajja ofumbirwe tufune sukaali n'embugu twambale. N'ekirala neeyongera okukujjukiza nti tosirikanga nga weekoonya akagere nga bwe nakunnyonnyola olumanya nga bw'oti ng'ogamba omuntu omukulu ali kuba okumpi gamba nga wano ojjanga mangu gyendi totyanga nga nkuyamba. Mwana wange bw'obanga ewammwe ng'ogamba nnyoko agenda kukuyamba tosirikanga kyokka ogambanga mukazi munno so si musajja kuba omusajja tagenda kukuyamba ate obeeranga muyonjo mwana wange ku mubiri n'engoye waakiri weesibe obuziina nga buyonjo okusinga okwambala olupya naye nga lugubye weekuume obutawunya kalalume nga lya musota onaabangako bulungi ne weesiiga ekizigo naawe n'otalabika bubi mpozi nka buvubuka aleeta nnyo ensu. Kale bw'obanga onaaba naddala emisana ng'oyenga ku bbombo oba akalaaza ng'onaabako wenna naddala mu nkwawa oziyize essu ly'abavubuka. Omuntu w'olusu teryamwagala. Laba nti towunya kamwa. Omuntu awunya akamwa tasaana mu bantu. N'ekirala obanga mugumiikiriza gy'olaganga naye ekikulemberanga z'empisa ennungi tobanga na lugambo era tobanga omwenzi kuba bw'oba omwenzi oweebuuka n'otaba na kitiibwa mu bantu. Kale katudde eka tujje tufumbe ekyeggulo n'obudde bwebwo.